Awo olwatuuka edda ennyo nga wabaawo ab'omukwano babiri Ssosolye ne Konkonamuti. Ababiri bano baali baagalana okuzaama ng'omukwano gubasaza mu kabwa enswa nnene era buli kimu baakikolanga bombi. Olwali olwo ab'omukwano bano bombi nga bafuna embuto. Bwe baamanya nti bazito nga batandika okutetenkanya bwe banaakuumamu abaana baabwe be banaaba bazadde baleme kuliibwa balabe baabwe abaabayigganyanga buli kiseera nga baagala okubalya. Konkonamuti yagamba munne nti nze abange nja kubazimbira ekisu waggulu eyo mu miti ndabe anaabaggyayo okubalya. Ko munywanyi we Ssosolye nti nze kye nja okukola nja kunoonya awali enjazi n'agayinja agaakula ne gawola Abaana bange mbakweke wakati w'agayinja ago era ndabe aneetantala okubaggyayo okubalya. Munnange olwali olwo ab'omukwano bombi nga batuusa ennaku zaabwe ez'okuzaala era nga bazaala bulungi abaana baabwe. Abasossole yafuna ekifo wakati mu njazi we yabassa. Ate abakkonkona muti n'abakolera ekisu waggulu mu muti n'abassa omwo. Bamaama bombi baatandika okunoonyeza abaana baabwe ebyokulya nga bwe babireeta okubagabirira. Kyokka lwali lumu bombi ne bagenda okunoonyeza abaana baabwe ekyokulya nga bulijjo. Bwe baakomawo ne bagenda batwalire abaana baabwe ebyokulya. Wabula Kkonkonamuti agenda okutuuka we yalese abaana be nga tebaliiwo nga Kamunye yabakwakudde dda n'abatwala okubalya. Mukazi wattu yagwawo ekigo. Yatandika okumala gapaapaala era bwe yatuuka ku mukwano gwe Ssossolye yamusanga ali kugabirira baana be byakulya. Wamma ggwe ennaku n'emweyongera. Konkonamuti yadduka n'agenda ng'anoonya ku buli muti alabe oba anaazuula abaana be. Buli muti gwe yatuukangako ng'agubojja okugwasa n'omumwa gwe ng'alowooza nti abaana be baabakwese omwo munda. Bambi mukazi wattu ng'alowooza bw'anaabojjerera emiti n'agyasa anaazuula abaana. Bwe yabanga abojja buli kye yasanganga mu muti ng'akibojja ng'alowooza nti kye kyamutwalira abaana. Yakanda kukonkona miti, yakanda kugibojjerera abaana baabula. Bambi mukazi wattu buli muti gwe yatuukangako ng'agubojja ayimba nti soso ly'omukulu ko gwe wali omugezi ko n'oddira abaana ko n'ossa mu jjinja ko kakonkonera ko n'omutwe guluma ko n'omumwa guluma ko njagala genda ko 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 ko. Munnange n'okutuusa leero nkonkona muti akyatabaala emiti nga bw'anoonya abaana be nga bw'ayimba akayimba ako nga bw'atenda amagezi ga munywanyi we Ssosolye eyakweka abaana mu jjinja ne bataliibwa. Nange awo nno bwe nnalabira. Ngalo ngalo bagenda mweraba. Mujjanga ne mulya. Musula mbalowooza abalungi abanzaala.